The Buzz UG kwetulio kulaba ntukutu sako esonga ezenja ulo mu entertainment, current events ne sports. Nawe atana baku subscribinga oludeo, subscribinga onyigene kukadeka notification. Osobolo kubango ufuna updates zona wano ku The Buzz UG. Fred Kajubi Lumbuye azemu na leta obaka obugezako okulabula. Omubaka omukyala owe district ye Mityana. Azemu na leta obaka obulabula omubaka omukyala owe district ye Mityana, Joyce Bagala. Fred agamanti Joyce Bagala oyina kumanya nti obera stede esawa zino ba mafia bakutambulirako, ba mafia bakuliko. Buli step jokola oyina kumanya nti obera careful. Fred agamba nti ba mafia baina enteekateeka yokulaba nti bakidnappinga abaana bo. Baina enteekateeka, baina mission yokulaba nti bakidnappinga abaana bo. Era Fred Kajubi Lumbuye agamba nti abaana bo batekeko eriiso. Tokola mistake yonna abaana bo batekeko eriiso. Era yesonga lwaki aleso obaka obugezaako okulabula oleme kugwa mu kakodyo ka ba mafia. Ye agamba nti wali okulaba nti abusa bana Uganda. Ye Fred Kajubi Lumbuye aka Kemiko Ali agamba nti Joyce Bagala weberelemu na ye abasajja bakuliko. Fred Kajubi Lumbuye azenga akola obubaka obulabula ku bantu ab'enjawulo naye nga bamu tebabifaako, naye ate bwe bafuna obuzibu nga beejusa nga bagamba nti omusajja yavaayo n'ayogera ebintu ne tabitwala serious. Ye Fred Kajubi Lumbuye wabula Lumbuye agenda kuba akomawo ku mikutu gye egya social media. Agenda kuba akomawo akole live nga bwe yali akikuba. Bannayuganda badde beebuuza Lumbuye kiki nga badde tanakomawo, abadde apostinga postinzi, naye kati agenda kuba akomawo olunaku olw'enkya ennaku z'omwezi bbiri. Agenda kuba akomawo ku mikutu gye egya social media atandike kikuba live. Era yesonga lwaki nange nsazeewo nkutegeze olina okumanya nti obeera stede nnyo. Era agamba nti ayina ebipya byotalina kusuwa. Ye Fred Kajubi Lumbuye agenda kuba akomawo mu full swing, addemu atambuze ekintu nga bwe kyali kitambula mu biseera biri ebikadde ng'obusajja tebunamunywa. Bannayuganda bali balowooza yatya nnyo, naye omusajja agamba nti wali alistede era olunaku olw'enkya agenda kuba akomawo ku mikutu gye egya social media. Agamba nti drone ze ziri active. Ye Fred Kajubi Lumbuye. The Buzz UG naffe tuli okulaba nti kutuusako updates zonna. Era gwe ng'olina opinion yo genda mu comment section osobole okubanga commentinga kusonga. Tumanye nti fena tutambulira ku pace yemu. Mwena abamaze kusubscribinga mwebale nnyo kyemukola kyamaanyi ddala okubanga mukyekumide ku The Buzz UG.